Akabenje kano kagudde mu Kabuga ke Buyala ku luguudo lwe Mityana. Taxi ekika kya drone namba UBM 3Y ebadde eva Mityana agedde e Kampala, bwesaabadde pikipiki bbiri ezibadde zitisse abantu 3 nga zidde Bualula ne zitta abantu 5 okubadde n'omwana ow'emyaka 9. Ewe muyi agenzi abadde ku boda yo yetafudde ne bano 5 ne bafiirawo. Kitegerekese nga abagenzi babadde bagenda mu kuziika. Kuziika tugenzi. Ate katunemera amato gendo ziike. Tubatuna kugenda tukole tutereze n'atege tubadde tubera kutuka. Dereva wa taxi okusinziira ku beerabiddeko abadde awenyuka buweewo. Bwatyo n'alemererwa okuweta ekkoona, bwatyo n'asaba na pikipiki zino. Babadde bagenda n'okuziika nga ziri piki bbiri nga zigoberegana. Emmotoka zibadde zijja bbiri era zidrone bbiri nga ziva Mityana zigenda Kampala. Emu neyagala eteme ginne waayo wali mukagalo gitema n'akubaba n'ababooda babiri. Abafudde kuliko Mukisa Tendo, Kakoza Ibra, Kakoza Joseph, Katoha Bati n'ategerekeseko nga Buffalo Junior nga basimbudde Kayanya ku ssundiro ly'amafuta ga Shell okugenda Bualula okuziikirako munnaabwe eyafiiriddwako kitaawe. Kuziika mu taata wa muganda waffe. Naye mikwano gyaffe gyonna tugenda nagyo gyonna gifudde. Kato Ibra. Kyokka emirambo baluddewo okugiggyawo nga kitegerekese nti emmotoka za kabangali okuli eya poliisi ey'e Bulova ne Bujuuko zaafa ng'abadde balinda ziva Kampala. Poliisi eruddewo okuba nti ejja kuyamba embeera eno gikakanya okuba 5 namba alizisaba 7 eruddewo okuba nti embeera eno eviiriddeko abatuuze n'abayise okuziba ekkubo nga tebakkiriza mmotoka eyitawo nga ebawerekereza ebisongovu aba poliisi y'ebidduka. Waliwo omukozi w'ekitongole kya Red Cross azene emmotoka ekika kya Wish atwaliremu emirambo. Abatuuze kye bawakanyizza nga bategeeza nti bagala kabangaliza poliisi ze ziba zijjawo emirambo ekireesewo akalippagano k'ebidduka. Nsazeewo nteekewo emmotoka, nteekemu abantu bana abakonaganye n'emmotoka ne bannemesa. We are demonstrating, so we are stuck. Abatuuze betogeddeko nabo okuli n'abakungubazi abalala abadde bagenda e Bualula. Akabenje kaguddewo ku 5:00 ez'okumakya kyokka kabangaliza poliisi zituuse ku 8:00 era abatuuze balabiddwako nga babakyomera. Okuva ku makya abantu baliawo tebabajjawo, ekkubo terikugira baleta abantu bamala bajjayo eri basooke terikuzibukula kkubo. Emirambo gijjiddwawo ne gitwalibwa mu ggwanika ly'eddwaliro ekkulu e Mulago naye nga ye ddereeva wa drone abadde yamaze mudda omusubi. Abudumuwonge yakusakidde gwire lino ku Kabenje TV.